make a show a camera, get a local president. Because the Chivaleta one, no camera. Okay, we'll tell you. Bwetu embera bwekyatambula bambi abantu beno basanyufu nnyo nnyo kumula bako nnyo bali so very happy bali so motive and welcome di okulaba ku his excellency so bagamba mbu beno bamumanyi Kampala eno tuli ishaka eryo zoba tuli ishaka so abosho bwekiri bakadde bange mulahi bantu mwe banange lero mbalumiza mpulidde essanyu nga mwenna muli kuli sama bambe tuwe yo laifu sama bambe chinyampe sama tufa so nituwenda mugambira bana obalaba mbuna baliku mirimo chabu bawa ni kabu wanisa basinga chibamula bangako basinga bawuri ya mwuri ni musanyufu so omugo gola bakute guma gulaga okumwero kaminga mchitundu mabase omugo saidi zeno guma gumalaga guma gumulaga okumula gomukwano so njagala mutegere bulungi so mu lushiga mumanyi nsomera kamwokya era nyongera okugamba abantu kuno mwenna naddala ba house manager abanneegwanyiza ba mikwano ndi mwana wa ssomero mu Nelson we saagala munyononere biseera byange bya maaso saagala munyononere future yange mpereza ggwanga lyange buno budde nsomera naku kamwokya NUP School of Leadership njagala kyusa ggwanga lyange nga ne president wange bwe nzikiririzaamu okay, mbera bwetyo bweri omulungi akyekumidde ku sama Uganda media tuli ishaka oba tuli ishaka tukwesa nitugenda ishaka nituza erizooba wakuza kuteera olukuŋŋaana lweye agambe n'abantu ba ishaka neki ekikuza omu maiso wangi abantu ba ishaka nitubebaza mwebale kutwakira n'olukundo lwingi mwebale kutwereka olukundo olwingi mwebale kwereka pulezidenti w'abantu omulaba mwebale kwereka olukundo olw'amaani nitubashaba ebigambo byali abagambe erizooba mubihulirize kandi mubitware yenze samayuji ŋŋenda kulwogera mulimba bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bwekyatambula tuli ishaka baganda bange basabo ne banyabo embeera bwetyo bweri mukubanga etambula mpolampola mwekumire kusama mugisharinge ate mugifolowinge ate nagendatambula so embeera bwetyo bweri bwetambula gwe omulungi ali kusama nitugezaho okubagambira ogw'omushinja abantu boku abatakumumanya nibamweta musinguzi amazina geye nibamweta Bobi Wine abandi nibamweta Robert Kyagulanyi Ssentamu kwonka amazina geye genyinenyine nibamweta Robert Kyagulanyi Ssentamu ogw'omushinja gumu okureeba niryo essubi lya Uganda oba essubi baliyita batya mukama munsonyiwe nengenda lwogera essuubi baleeta batya mukama mukama mpa obwongo mukama mpa obwongo nditegeera essuubi jon esubaleeta bata mukiga essuubi hop so abantu bamwinemu essuubi okuba naza kuhindura ihanga lyitu so nituwenda mugambire n'abandi ogw'omushinja aha abantu bamwinemu okwikiriza thank you so much asingwize abantu bamwinemu omulabye kyakala musinguzi yekyakalire
Nyama. Eri nsaba n'oluchiga olwalero oluchiga. Bonsonyiwe leero ngenda kwogera luchiga. Abe Buganda banange nja kubaddira. Mane olinyankole otawanyamu nemba subesa ngenda kulwogera obalwagala obatelwagala ngenda lwogera hey obwesije a Kawala kumukalabye hani yope ino bwana akubaka itana bosa ako akubaka itana bosa kate katanya bina Uganda ako naye kabivudde mone kagamba kansene abantu bemitiyana bano okalaba kona kero baka kulya omusebene jata tegera kalo ga mukama okalabye baka itana bo So embera bwetu bweri we omulonchi ali ku sama Uganda media Ishaka yona yona bose nina kwogera luchiga natambuka omugole omugole ndi naye natambudde naye yagalyo genda muhane muli Okay. Botele fembela botu bwede. Ngenda pala kechi mbaso mutye. Tuli ishaka. Ye chakarire. Nyabo. Nyabo. Samura musengu si yezi nile tata. Abafire baka papa munonga. Ndeka. Nyabo. Tuli ishaka. Tuli shaka Chatambula, but Embera Chatambula, Tuli Ishaka, yes, that's Sama Uganda, Embassy Chica, Ninis Amazina Ganshe, Nivanya, that's Sama Uganda, Abantu Roku.